mukawefuba okwetegekera empaka za Africa ezabali wansi emyaka 17 eza CAF under 17 ezigenda okubeera mu ggwanga lya Tanzania omwezi ogujja. Ekibinja ky'abazannyi 23 aba ttiimu y'eggwanga egenda okuzannya mu mpaka zino eya Uganda Cubs kyakuba enkambi mu ggwanga lya Buturuuki nga beetegekera empaka zino. Mu nkambi eno eyatandika nga lumu omwezi guno, Uganda Cubs ezannyayo emipiira gy'omukwano 3 n'amawanga okuli Morocco, Cameroon, ng'omupiira gwayo gwe yasembyeyo okuzannya yekubye eggwanga lya Belarus gooli emu ku bwereere. Omutendesi wa ttiimu eno Jackson Magera agamba nti omupiira gwa Belarus tegwababeeredde mwangu, wabula abazannyi be baali balesezza omutindo omulungi okuguwangula. Abaana b'ensi endala nga Morocco, twazirabyezi, Nigeria, Cameroon, Senegal, omupiira bagumanyi mu mutwe, bamanyi ekyokukola mu zooni ki, mu budde ki, era lwaki. So bye tulina okwongera okwemfasizinga n'okwanguya obwangu, sipiidi y'obwongo n'ey'omubiri. Uganda Cubs esuubirwa okukomawo mu ggwanga olunaku olw'enkya eyongere okwetegekera empaka za CAF under 17 ezigenda okuzannyibwa okuva nga 14 okutuuka nga 28 omwezi ogwokuna. Beka Resabla, BBS Terefaina, Gambuze.